Welcome to this YouTube channel. Today my name is Chimbo Richard. I kindly ask you to subscribe. I kindly ask you to like this video. I kindly ask you to share. Now, what happens when you like this video? You're telling YouTube this video is important. They should push it to other people. When you share, you're telling YouTube that actually this video is very important. That's why you're sharing it. So each time you watch this video, please share it with another person. Each time you watch this video, please just tick that like button to send your message to communicate to YouTube that this is very important. But if you missed yesterday's video, please pause, go back and watch the video and come back, and we shall continue with this video. Okay, point number 2 that I would love to address today in this video is the issue of anxiety. Now, when we talk about anxiety, we are talking about the competing decision or thoughts that you may not have a solution to, that a pregnant woman may expect. For example, so many young girls, when they are having their first pregnancy, I mean, there is a lot of unknowns. You don't know if you're going to add on weight. You don't know if you're going you're having pressure of a gender that your husband wants or you want versus what the community around you, that is a family. You know, some of you, like if you came to our family, it is a family of girls. So if you come, there is always that pressure, anxiety of if you're going to produce the first boy. So because I mean, my brothers have girls, everyone has girls. So I mean, if today I make some girl pregnant, there is that anxiety of if you, what gender are you carrying? So there is a lot of actual anxiety that is coming with pregnancy. You know, what type of experience is this lady going to go through? How is she going to react to the husband? Because some ladies hate or love the husband more. Some ladies demand or hate attention when they are pregnant. Some ladies' appetite increases or decreases. Some of them put on weight or they lose weight. Some of them get morning sickness or no morning sickness. So there's a lot of anxiety about what am I going to experience? And we all need to, before actually she becomes pregnant, we need to find a way of handling all these anxieties, because this is the best way to prepare her mind for the unknown that is yet to come. If it comes in a negative way, she's already been prepared. If it doesn't come, well and good. So mikwana abali eyo, ensonga ey'okubiri gye twetaaga okutunulako y'ensonga ya anxiety. Anxiety bye birowoozo omukyala byafuna buli walowooza ku lubuto olwo. Ebirowoozo bino ebimu ayinza okuba ne solution yabyo, ebirala ayinza obutaba na solution. For example, family ezimu nga gyenva tuzaala abaana abawala bangi. Kakati buli we tuwasa, omukyala gwe tuwasiza aba ku pressure y'okuzaala abaana abalenzi. So buli wafuna olubuto, ebyo bibeera ku mutwe omwana gwe nina muwala oba mulenzi. Bintu bingi ebibeera ku bakyala bano nga beetegekera okufuna embuto. Abakyala abamu gwe guba omulundi gwabwe ogusooka. So aba yeebuuza, olubuto lugenda kumpisa lutya? Lugenda kungejjesa nnyo, lugenda kuntonia. Waliwo omukyala omu akola mawulire yafuna olubuto recently. Ennyindo ye neegejje nnyo, abamu ne batandika namuyita mu Indonesia. So weesanga nga abakyala bangi nga bafuna embuto baba n'ebirowoozo bingi ebyokweraliikirira. Omukyala abaawo n'agamba omwana gwenzala agenda kubeera wakikula kimulenzi oba muwala, balongo oba omu oba basatu oba okusingawo. Bagenda mwagala oba tebagenda mwagala. Olubuto lugenda kumpisa lutya? Ngenda lulwalirako oba nedda? Ngenda funa morning sickness oba nedda? Appetite yange egenda kweyongera, egenda kendera? Omusaayi gugenda kunzigwamu, genda kola? Ngenda zaala nte? Ngenda kusindika? Bagenda kunnongoosa? Omwana agenda kunnuma nnyo, tagenda kunnuma? Ebirowoozo ebyo byonna biteeka omukyala ono mu kutya. Kakati buli we tufuna okujjanjabwa oba buli we tufuna okubudaabudibwa ng'omukyala ono tannafuna lubuto, ne tupreparinga ebirowoozo bye tumugamba oke bw'onoofuna morning sickness no kye kigenda obbeerawo, bw'onoofuna olubuto tugenda gaboosi okumulimu bakuyise bwe bati, bw'onootuuka okuzaala bazaala bwe bati, ne tukupreparinga obwongo bwo, tugenda kusanga nga obwongo bwo buli prepared era nga ebirowoozo byo bimanagingiddwa to handle whatever is going to come. Waliwo enjawulo y'amaanyi eri omukyala abuuliriddwa
about byasuubira ku lubuto era n'abuuza n'addibwamu eri omwana oyo omuwala afunye olubuto tabuuliriddwa talina buli experience atomera ntomere. Era muno wenkubiriza abaami nti tuveeyo okulaba nga tuwerekera bakyala baffe nga bagenda mu session zino ezibirawo nga tannafuna lubuto. Bakunnyonnyole omukyala nti bw'anaakeera nga n'agamba tayagala kukulabako ekituufu aba takukyaye wabula aba ne homoni eziyise mu mubiri gwe ezimuleetera okuexperiencinga ebintu ebyo. Bwe tunaahandolinga anxiety eno obulungi oba okutya omukyala kw'alina mu birowoozo about olubuto tugenda kuba tumuyambye almost ebitundu 5 ku buli 100 okuhandolinga olubuto luno era tugenda kuba tuimprovinze outcomes nyingi kubanga abakyala abamu bwe batya ennyo ebirowoozo ne stress ne depression kibaviirako kufuna endwadde ez'ebirowoozo nga kye tuyita zi stress nga zituyita depression but also loose pressure zaabwe zirinnya abamu ne bafuna entunnunsi okweyongeza and things like that. Social support is very, very, very important. Now, to the men watching this video, when we talk about social support, you don't see how important it is. But one thing I've actually experienced with the whites, when a woman gets pregnant, they encourage them to look for what they call a pregnant women's class, where she gets to meet with a fellow pregnant women. They share experiences. For example, if your wife is 1 month pregnant, and then she goes to a class where there are women that are in their third trimesters, 7 months, 8 months, 9 months, they are going to share different experience with her, what she may face during this journey. And these words of encouragement are going to prepare her mind, her body. They are going to give her advice on what she's supposed to eat, advice on what she may like or dislike, advice on what she may experience, pains that she may experience, because when she hears this from a lady's perspective or from a fellow pregnant woman's perspective, chances are she's going to understand this more than when actually you hear it from us. So we need to create a social support for this pregnant woman. The social support may start at home, where the husband becomes supportive, where we prepare the rest of the people around home that, you know, my wife is going to become pregnant. She may become a little bit weak, so there are things that she's been able to do that she may not be able to do anymore. So as a husband, you need to understand that. Social support. You're going to understand that actually your wife's appetite may change. There are things that she's been eating and enjoying. All that may change. You're going to also to understand that her response to certain things may change. Her likes and preferences may change. So when you understand this as a husband, you offer the first line of social support to your wife. So social support is very important. At a place of work, we may need to prepare them in time. I mean, the moment we know she's pregnant, we may do courtesy and talk to our immediate boss and tell her, you see what, my wife is pregnant. We kindly ask you to treat her accordingly. Because some places of work have places that are prohibited for pregnant women. For example, there are some places that may have exposure to radiations or to too much heat. People that work in restaurants, you know that excessive heat like in restaurants can cause miscarriages or can cause difficult outcomes for the mother, can increase chances of preeclampsia, blood pressures, miscarriages. Do you know that places that require this mother to stand in one position for long hours may cause unconsciousness, may cause collapses, may cause fainting, may cause miscarriages, and all that? So we need to prepare the support system around this woman. Omukyala ensonga eyokusatu gye ndi okunnyonnyola oba gye njagala okunnyonnyola olunaku olwaleero eri nti omukyala ono ow'olubuto oba omukyala aplanning ofuna olubuto, kirungi nnyo ne tumuteerawo social support oba abantu abamwetoolodde abamuyamba. Lwaki? Omukyala bw'afuna olubuto bintu bingi ebikyuka mu bulamu bwe. Abakyala abamu bye babadde baagala oba bye batayagala bikyuka. Batandika okukyawa, bayinza okukyawa abantu abamu ababeetoolodde.
omukyala w'olubuto ayinza okutuuka n'akukyawa naye nga tewali nsonga lwaki akukyawa nga naawe ensonga takola ki tukimanyi. Omukyala w'olubuto asobola otuuka n'ayagala abantu abamu. For example, oli mwami, omukyala w'olubuto n'atuuka ng'ayagala nnyo baganda bo. Kati bw'oba tewakitegeera oba nga abasawo tebaakubuulirira, gwe ng'omwami oyinza otuuka n'olowooza oba omukyala ono yayenda oba omwana si wange. So twetaaga opreparing omukyala mu ngeri ezo zonna. Ekirala, omukyala w'olubuto ono ayinza okunafuwa mu myezi egimu ng'olubuto lwakajja. Kati bino byonna twetaaga okubitegeera ng'abaami oba abantu abamwetoolodde such that tusobola okumusapootinga. Naye oluso omukyala w'olubuto ono malwaliro agamu agasinga aga gavumenti naddala bagenda bamakinga sure nti actually olunaku lwa ntinente oba abakyala abafunye embuto ne bagenda ku ddwaliro lubeera lumu such that omukyala ono, for example, bw'oba wasiza omuwala nga lubuto lwe olusooka gwe mulundi gwe okusoza ofuna olubuto n'agenda okunywa eddagala n'asangayo bakyala banne abali myezi egy'enjawulo, emboozi ze banyumya abawuta olubuto zimuyamba oluusi okumuwa information. Oluusi naffe abasawo gye tuba nga twerabidde okumuwa bagenda mugamba ku byalya ne byatalina kulya, bagenda mugamba ebintu bo bye baalya oba bye baanywa ne bibayisa bubi oba ne bibalumya olubuto, bagenda kumugamba obulumi obw'enjawulo bwe bafuna, bagenda kumubuli experience gye bafunye okusinziira buli omu ebbanga lyakola ki lyalimu. Kino nno kiyamba omukyalo oyo okwetegekera oba okupreparinga obwongo bwe nti kino bwe kijja kiba kituuse ku bakyala ab'enjawulo so siina kweraliikirira nnyo. Omukyalo ono bw'anatandika reacting oba okukyawa abantu abamu, fe abantu abamwetoolodde tugenda kumutegeera. Era wenkubiriza omulanga oba wensabira abaami ffenna tumakinga sure nti classes zino ezibeerawo ng'omukyala tannafuna lubuto tumakinga sure tugendereko abasawo basobole okutunnyonnyola ebintu eby'enjawulo. Bwe banaakunnyonnyola ne bakutegeeza nti omukyala byalya biyinza okweyongera, appetite eyinza okweyongera oba okutoniwa, nti ayinza okuggwangamu amaanyi mu bitundu eby'enjawulo. Bino we binaabeerawo ng'omukyala waffe afunye olubuto tetugenda kutandika mugamba nti yeekoza kati munafu tayagala kukola mirimu, lwaki kati bino abikyaye takyayagala kunfumbira. Abakyala abamu we bafuna embuto bakyawa n'akaboozi, they hate sex. So all that we should prepare for this, and because you're the husband you should offer the first line of support and understanding. Nti omukyala ono omukyala wanatuuka ng'akooye akaboozi oba ebyokwegatta togenda kuvaayo odduke waka ogende mu kooti nti omukyala yannyimye akaboozi, conjugal rights, denied me conjugal rights. No, instead as the husband oba ng'omwami oyina okuwa omukyala first line of support omutegeere lwaki, simply because wagenda naye mu kiraasi zino eza mental health oba okwogera ku ndwadde z'ebirowoozo oba eziyinza okukola ki okujja. Ekyo nno kikulu eri abaami. But also nga twetegekera olubuto luno kirungi okuinforminga bakama baffe. Nkirabye nnyo wano mu bazungu nga kikola nti omukyala agamba bakama be nti nsuubira ofuna olubuto mu biseera bino. Lwaki? Preparinga. Hello. How are they? Oh, this is Fifi and Max. How is Fifi and Max? They're a pain in my ass. Enjoy the ride. So, I'm along for the ride. They just take me. Okay. So omukyalo ono weesanga nga mbadde njogera ku kyemirimu nti weesanga nga sorry, omukyala ayisizaawo obuwa be baana babiri baalina, agambye abaana be babiri bamusumbuwa Mark and Smith. So be bazungu be tulina wano ebyokuzaala babifaako, embwa ze bayita abaana era be basika abali mu wheels z'abantu. So that is society we appreciate. So okuddayo ku point yaffe, omukyalo ono weesanga ng'emirimu awamu gye bakola waliwo ebintu omukyala wo byatalina kubeeramu. For example, abakyala abakola mu malwaliro nga waliwo radiations, oba abakola ku airport nga waliwo radiation, oba abakola ku bifo nga we bacekingira ebintu nga bakosa radiation, omukyala ono talina kubeera exposed oba talina kugenda wali radiations. So weesanga nga kirungi no tugeza bakama ne tumusuubira ofuna olubuto oba ne tubategeeza immediately nga yakalufuna nti bannaye immediate supervisor mukyala wange bwati ali lubuto. Kigenda bayamba number one obutamusindika mu bifo abakyala b'embuto gye batayina kugenda. Kigenda kumuyamba obutamusindika mu
bifo abakyala b'embuto gye batalina kukola ki kugenda. But also kigenda bayamba okutegeera nti ayinza okuba n'emirimu gy'atakyasobola kukola. For example, obadde okimanyi nti omukyala w'olubuto talina kubeera mu bifo birimu bbugumu lingi ng'amafumbiro. Kati omukyala abadde akola mu restaurant ng'ebbugumu lingi, ogamba bakama be nti ali lubuto era abasawo baatugamba nti kimwetaagisa okubeera wali bbugumu. Kigenda bayamba okumushifti ng'ayinza okuvaawo ne bamuteeka ku counter oba ekifo ekirala bamujja mu kiwungu namuteeka mu kifo ekirala. Kibayamba obutavaamu lubuto luno. Bakyala bangi bwe nali nkola emulagaawo mu x-ray mu ultrasound scan abajjanga ne bakola ki, bakyala bangi abajjanga nga bali nga bableedinga naye ng'okubabuuza abasinga bakolanga mu biyungu ebyo amafumbiro agalimu ebbugumu eringi. But also n'abakyala abayimirira ennyo. So emyezi egisooka egy'olubuto omukyala ndibadde ng'akola mu kifo w'asobola okutuulirako at least buli luvannyuma lwa ssaawa nga 2 bw'ayimirira n'aba ng'asobola otuulayo essaawa emu oba 2 nga tanaddamu kukola ki kuyimirira. Kati buli we tumanya ebintu bino byonna tutegeka omukyala ono ne twetegeka. Bwe kiba ng'omulimu temugumusobola kufuna privilege eyo, tuyinza n'okupulaninga nga family tugamba nti tugenda wandiikira bakama be nti bw'anaafuna olubuto bayinza ogya emyezi egisooka ogimuweeramu liivu oba ne weetasasulwa, kubanga mugaso ki ogw'ofuna olubuto ne guvaamu kubanga omukyala akola ne mufiirwa omwana oluusi ne muteeka n'obulamu bw'omukyala mu matigga okusinga okola ki okusavinga olubuto. So it is important that we let the workplace know that this lady actually is pregnant or she's planning to get pregnant. Ekisemberayo ddala ku nsonga eno ey'endwadde z'ebirowoozo kwe kuhandolinga psychological challenges that may come in cases of what if you lose a baby? What are you going to do? What signs? Because bwe tuba twogera ku bye tusuubira waliwo ebintu ebirala bingi, naye olw'obulungi bwa vidiyo eno nsaba ebirala tukontinuwenga nabyo olunaku olw'enkya. I want to thank you for watching this video. Please subscribe. Tomorrow we are going to look at what outcomes should we discuss in this pre-pregnancy mental medical visit with our doctors. We are going to look at miscarriages, we are going to look at ectopic pregnancies, we are going to look at intrauterine fetal death and things like that. Thank you so much for watching this video. Please subscribe and remember to share it to all your loved ones. Jukira okutambuza video eno eri mikwano gyo n'abantu ab'enjawulo. Again, twebaza bannaffe abateekamu ssente mwenna, mwebale nnyo okuteekamu ssente. Charm International School